Botuka kusomero lya kisaache na Sarand Primary School tole mwa kwenyamira. Olwe bintu bya bayize bitokomokedde mu Nnabbambula w'omuliro Akutte ebisulo. Ababaddewo bagamenti balabye ekika kikwatiridde ku somero lino. Ne babuka ekikomero kutaasa abayize era abalala bakisa ku bulagajjevu bwa somero. Okulwawo okusalawo ekiddirira abayize obutafuna buzibu. Mu kiseera nga abazimya moto tebannatuuka. Kewali muizi yenna afunye buzibu wadde ng'omuliro gusaanyizaawo buli kimu mu bisulo by'abayizi abalenzi n'abawala. Era abazadde ababadde mu bweraliikirivu basanyukidde eky'obulamu bw'abayizi. Obula ne bategeeza nti tebamanyi kye bazzaako oluvannyuma lw'okuba nti baali baamalayo ebisale. Abaana obatasiddwa wera teri mwana akoseddwa kyenkakasa because priority ebadde esooka ebadde ku baana. Nza bali mba simanyi nabwe nkusala. Nyenzo tuuka kama nyambya ndi esomero liri kumpi n'omulimu gwange. Nyenzo tuuka abaana bakuŋŋaanidde wano wabweru naye nga ekisulo eky'omulenzi kyekikyaliko omuntu omungi ge ntiwalinakwata nga essomero terinnabakufunira bana bakyasibye geeti. Wenegayidde omusirikale tuyinge bagulewo abaana bafulume naagaana mbuusa bubuusa ki essomero nenye wagu nembuka essomero nenyingiramu. Children, you have to suggest at first. Then I said, okay, it's fine. They are safe, but the things are all banned. I didn't know what this is a dormitory. Others are in the dormitory, others are coming from that day. But the life is now, the greatest, the important thing. The first phase was not in a mazeo or more. Not in a mazeo, Katisimani, Church in Dako, somebody did not to the same but the motor and one number. Somewhere in Nari, the Nerikua, one of Navafu, Baba Navafu, the Liwang Arms. Cutting agent in Havana, the Avalim second. No, so close over was senior. Bebafunye obuzibu ne nzamu ne mukubira n'angamba anedda ku kisaaki n'ebintu bimadde nabyo mbirese mu mmotoka ne nziruka emisiide ne ninnya boda n'owaboda ndabye tabangwa ne njivako ne ninnya eddala nga ndaba situuka ngenza otuuka ano nebaza Katonda nti tewali mwana afudde yadde ebintu byonna biweddewo. Sinabana kutegeera muliro guvudde kuki kuba sirabawo musomesa yenna. Farida Nakaizo mu kubakugu mu kuddukirira abantu okuva mu kitongole kya Red Cross akakasizza embeera abaana mwe bali oluvannyuma lw'okutaasibwa. Baso batukubidde nga batugaa nti babaddewo nga tulina okujja naye basically abaana tebakoseddwa bakiri abo kuleka babadde batidde n'omu eyapentinze naye ateredde. Tewali muntu yenna afunye ekizibu kyakye kizibu kikwataganye na muliro basically. Poliisi eyiseewo mu bwangu ng'eyambibwako abazimya mooto era ne bategeeza ku mbeera ebadde mu kifo kino wabula ne bagamba nti batandise dda okunoonyereza ku kiki ekivuddeko omuliro guno. Twasobola kusimika motoka zaffe ziyiza omuliro zaali motoka bbiri naye oluvannyuma twazuula mu dakika ntono nti essomero yakutte omuliro so twasindika motoka ziwerako zijawano okuzikiza omuliro so kati ekiro kiri nti bendetri ne office block yebadde omuliro tetunaba kuzuula kiki eleese omuliro ogwo naye tugenda kola investigation okuzuula omuliro ogukuddeko. Wadde ng'abamu ku babaddewo ng'omuliro guno gukwata bategeezezza nti amasannyalaze gandibanga kwe guvudde bangi bakyewunye enjegeno bwetuuseewo amangu. Abayizi baddusiddwa ku ttendekero lya Mutesa One University era bwe tuviiridde mu kifo kino ng'abazadde batandise okukima abaana baabwe. Ibrahim Sebunya, Delta TV Amasukuru. They are looking for this side. There's nobody compiling the whatever, the information.